Okay, we thank God and we congratulate Divine. My wife, she's a heroine. Single cameraman, I have the sharp. She has just produced a bouncing baby boy. Okay, this is our 12th baby boy. Amzadde kusawa nya ezekiro tugenze ku 3 n'ekitundu kusawa nya nazaala. In fact tutuuseyo ku 3:40 naye nazaala mu bwangu. We thank God. Tumenyese nga tugenda mu kkubo nga nyina musitula omubbe ebbanga ebibegabega binnuma zenna. Tugenda tuwummula tuwummudde emirundi nga 8 okutuuka mu ddwaliro. Bonna be twagamba ab'emmotoka kale abasinga bambi bonna tebasobodde nga buli gwe tukubira atuggyako stri. Buli gwe tukubira n'eyitamu n'agijjako paka lwe tumaliridde. Mukama n'atuyamba ne tutuuka. So this is the boy. Tugenda kusooka mutumalinnya katikati tumale tukwate essaala ataasabe tukwata ku mwana obajja musiiga covid. Okay, Sejusa, this is the 12th boy. Okay, ono mwana wokumeka 12. The first born is called Victor, second born is Rain, third born Meld, fourth born is fifth born is Zion, sixth born Beulah, seventh born Harvest, eighth born Steward, ninth Moria, 10th True Vine, 11th Goodness. Now we shall never forget this wonderful moment. Azaliddwa mu biro bya covid, kaseera akazibu, ega byonna bye tuyiseemu, we shall never forget. Mbadde ne bulijjo nkiina ku mutima ti omwana wange ngenda mutuuma Remember. Such that God may remember Divine. Such that God may remember everybody who has positively contributed to our being. Such that God can remember us. Byonna omwana n'olwekyo yani remember. There are many people who thought I would regret, especially in such a time like this, in COVID. Nga bamanyi nyinza okwejjusa mu bya fiizi, mu by'okubaliisa, mu byaki, naye Katonda atukoledde ebikulu, and therefore mbadde ngamba Sejjusa. Kati mwana ono ne mutuuma erinnya eryo erya Sejjusa. Sejjusa baana bangi, Sejjusa kyonna kyendi, Sejjusa kuwasa mukyala wange Divine. Nga mwe mukuba engalo nadyolala atuuba omwana teetaata. So omwana yani tetugenda kwejjusa. We shall never regret. We gave our lives to Jesus Christ. We shall never regret. We shall never regret. I will never regret personally for having married my better half, my beautiful, the heroine. Thank you, Divine. I swear I'm going to reward you seriously. May the Lord bless you so much, Divine. We shall be praying. Oli mukazi nnyo. Kama akutuweere nnyo omukisa. Mulenzi ono wa kiro 4.
4 kilograms munene nnyo mwe teweza kitegeera mumanyiza ambitizi ez'okulya naye mulezi munene nnyo. So we are going to praise God as Esther, you are going to lead us in one praising song. Then oluyimba lwange lwentera okwagala ennyo muntu akusitulireko omwana oluyimbe tusabemu tube nga twaniriza omuntu ono ewaka, okay? Nga twaniriza ono ewaka olaba nono ngwero bamwambaza lwajjako yafuddeyo oluyimba lwange lwentera okwagala olumanyi Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe munyango gweggulu, nyenyencha. Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe munyango gweggulu, nyenyencha. Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe mulyango gweggulu, nyenyencha. Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe mulyango gweggulu, nyenyencha. Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe mulyango gweggulu, yekwe mulyango gweggulu, yekwe mulyango gweggulu, yekwe mulyango gweggulu, nyenyencha. Ologoma ya Yuda, Yesu mwana gwendiga, yekwe mulyango gweggulu. Okay, you can stretch your hands unto this baby boy and you pray over him. You pray that God may protect him, that he may grow up without any problem, without any trouble. May the Lord protect you from all killer diseases, from all sickness, from the one which is prevailing, the COVID association. God protect my baby boy. Lord, I have named him, remember, because I'll never forget this time. I'll never forget this moment. I'll never forget. Father, remember my wife. Remember me. Remember my kids, Lord. Remember everybody who has stood with me. Remember everyone who has provided anything. Remember those people who have been with us. Father, I pray that you sprinkle your blood upon this moment. Let your blood take over. Consume our presence with your presence. Remember divine always. Remember my wife is divine. Remember her. And remember me. Remember us, Lord. Byonna bijjukire. Kama tukolere ebyekisa. Father, we shall never regret. Mwana kyetuvudde tumutuma amanya. Remember sejjusa. Tugenda kwejjusa mu nsonga zonna.
Father, we have allowed your will to be done. Let your will be done in our lives. Let your will prevail. Let your will be done, Jesus. For there is no one who can point a finger against your will. Let your will done. We suppress the powers of darkness. Father, We come against every principality. We come against all the powers of darkness. fully under his protection, Almighty Father. All the satanic forces. Your hand unto him, Almighty Lord. Protect him. We bring them down. And we render every dark spirit, everything, we render every negativity powerless in the name of Jesus. We render them powerless. The eggs, we render them powerless. Lord, bless us. Bless everybody. Bless my children. Kwegayiride Mukama divine aleme kutulako mu ntaana ya mwana we. Nange bwe ntyo n'abaana baleme okulaba ku ntaana ya baganda baabwe. Y'abato baabwe. Nkwegayiride Mukama tukuume nga tuli balamu. Tubeere bawanguzi ffenna. Kuleme kubeerako n'omu nga wageyeena. Waleme kubeerawo mwana wange n'omu. Obuyinike mwe buliyitira okutuuka ku mutima gwange. Kwegayiride Mukama kitukolere kabaka wa bakabaka. Omusaayi gwo gumala. Masiro omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi. Omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi ku mwana ono. Omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi ku baana bano. Tubeere akabonero. Tubeere akabonero eri ensi. Tubeere akabonero eri ekkanisa. Nze n'abaana bange tubeere akabonero eri church. Father, we totally agree and open up for your will. We shall never regret. We shall never regret. We shall never regret. For your providing hand is being bestowed upon us. I have prayed through the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Ero mukubya muberenga bisaba musabiranga naye amanyire mwena tabamanyi berenga mukola obulungi abenga amanyiira. God bless you so much. Mwebale nnyo muyambe mami aleme kuyita ngowooza nzija nga tujjoke. Muyambe mami mbeere nga matumuwuliriza buli kyonna kyagamba. Mujja kuba mukontributinze kinene. God bless you. You can scatter.